Okulayiza bakansala e Kasangati kutandise ku ssaawa 6 era no bakansala ne batandika okukuba ebirayiro byabwe wabula era nga bakansala abalala bonna bwe babadde ne bano oluzungu lubaleese akatuuyo. I, Kakande Henry, I swear in the name of Almighty God, solemnly affirm that I will be faithful and obey through allegiance for the swear in the name of the Almighty God, solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance. Solemnly affirm that I will be faithful service Nangabo Sub-County Council and I uphold the Constitution of the Republic of Uganda by the law established. So help me God. And uphold the Constitution of the Republic of Uganda as the law established. So help me God. Bakansala 22 bebalayiziddwa mu Town Council y'e Kasangati ate ye Meya Tone Sempe wa Kiyimba olumaliriza okulayizibwa n'asaba bakansala be okulekeraawo entale z'ebyobufuzi wabula essira balise kukolera abantu b'ekitundu kyabwe. Bino byensaba abatuuze abali mu Town Council bannyambeko tubituukirize nga line kanso empeereddwa ey'abakansala bali amaje agwemulaba ago mukyekyeri bakansala abo abampeereddwa oba oli muli wa mmere balimu ebika bya mirundi mingi nnyo. Omukolo guno okoleddwa Town Clerk w'e Kasangati Agnes Nanyanzi. Eno ababaka abakiikirira ekitundu kino mu Paalamenti okuli Apollo Kantinti ne Rosemary bategeezza nti bagenda kukolera wamu n'okulaba nga bakulaakulanya ekitundu kyabwe era awatali kwawulayawula mu bantu na ndowooza za byabufuzi. Ekirimu kye tutalina kwerabira ffenna nti zirina okukomawo zonna zikole bulungi nnyo tufune value for money era wano waliwo ekitatwawula nti kobe wa kibiina ki kobe wa langi ki enkobe ya byonna ng'emyaka gino 5 giweddeko bagenda tulamula kyekimu. Ate bwe tuvuddeyo ne tugenda ensangi eno nga nayo tusanze bakansala bali mu kukuba birayiro byabwe nga bwe tubalabye bano. And that I will preserve, protect and defend the Constitution. So help me God. Justin Baviana Kavale, swear in the name of Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda. Omukolo guno ensangi kulembeddwa mu Town Clerk Umar Lutalo. Swear is the name of Almighty God. Solemnly affirms that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda. Ssentebe w'eggombolola eno Haji Kiyimba Abdul atuukidde Mizira okuva eri abawagizi be abadde bamulindiridde okulayira. Haji Abdul Kiyimba, swear in the name of Allah, Almighty God, and bear truth, allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me Allah. Bebaza, nabaze. Yana mbasaba kanso Town Council twagisaba atujagala nerima ebirumira atali muneruwoma olwalero mbasuubiza nti enguudo ezibadde zitawanye nnyo azitokoze enguudo na bingo okudda mbataka ettaka lifuuse ettaka bemufuna Town Council mwekolera enguudo ezammwe ezaki.
Haji Kiyimba olumaze okulayira n'ategeeza nti mu kiseera kino tekyali byanjawukana mu bibiina balina kwegatta ku lw'enkulaakulanya Town Council yaabwe ey'ensangi.